Yes fa additive yuji mbandiza kadekan mwasibye mutia muri mutia nda kusaba subscribing atonyigene kadi bajita fa additive yuji sb for media rumbi dwa onagobedwa kulumbe ruwa mwana mwala banyikidwa ngaguloria abantu batabuse nda kwambe kutosako byonna byonna bajita fa additive yuji jukira olumbe tulimbe tundu byentu nga mondoza kubanga no mwana abadde muwestana abadde muwestana entu nga maina yaboluganda lwe ndiga kubagenda kusaba bagenda kumuziika luddawa naye nga hava muwestana guloria era ng'omulambo gunagudusonako lwenki abagolekeza antu ngamo bagolekeza antu ngamo gye bamutwala saidi zeeyo mbalala tuyinze tulabe waje bagenda okusalawo kubanga bakyebuzabuzamu waje bagenda okubanga bamuziika mbalala saidi kyetu ngamu katundu ki obutundu bungi obayinza okumuziika bakyanoonyanoonya balabe alenga ensonga zezo sb4 musajja tuyagobeddwa abasinga bagambye nti bamala bakubagenda kumukuba bukuba emiggo abasinga bagamba ati lwaki yamaze kulinda n'afa n'alyoka agenda akole kyafuna amawulire kubanga omwana bulijjo mulwadde ng'abali tamupositinga babadde banoonyanga ssente ng'abadde tanyega lwaki yamaze kufa ge mawulire agatrending akadde kano abasinga bagamba nti sb4 nti kyeyakoze si kirungi naye ate abasinga bagamba nti sb4 mwana mwala guloria agenze okufa sb4 kyamubadde mu pulaani ekyokugenda ewa maama we bwakuba justi bwabadde oku ebyali bimuleetedde okubanga adireyingamuko oba embeera okubanga yeekwatamuko ya okudireyinga abasinga bagamba nti yali waakugendayo ne just wabaddewo ko situation eyamuleetedde okubanga ebintu bikola ki bidireyingamuko naye ngaabadde mu pulaani yakugendayo abasinga bagaanye okukikkiriza baganya okukikiriza abasinga bagamba ati sb4 nti alekerenga awo nti ogenda nti ng'agenda mbu akuki ku bantu nti abafundi batayambye abasinga beekwasa bagamba ati sb4 toyambye naye nga sb4 media ye nga mukola interview ng'asinkanye maama w'omugenzi aguloria gyabadde alaga nti kyaba kyamubadde mu pulaani abasinga kyabalemye okutegeera era ndabeyo abasinga abaana kushimirye nga bagamba nti abantu bengi bagenda okuziika mwana mulala manyikiddwa nga guloria nti bakube sb4 media nti bamukube ebintu bye babyonone ne kamera abasinga asibire kye kyebakola ki kyebasazeku baagala sb4 media si baakubwe musajja wattu bagamba nti kyakoze nti si kirungi abasinga baganye okukkiriza nti sb4 media kyamubadde muteekateeka okugenda okukola maama wa guloria jjukira sb4 media lunaku lwe yagenzeeyo ndoozi oba yasangiddwa ono omwana oba lunaku lwe yafudde nga sb4 ndoozi nka gyali kati abasinga tekyabasanyusa ne bagamba bulijjo olinze mwana kufa olyoka ogenda onoonye kontenti sitoole ki naye nga bambi yasangiddwa ng'olwedda akoze ki mubeeri yatuuseeyo dda ate kyategeese nti kyadde mu nteekateeka jasinoza ensobi gye yakoze noza esubira nti ensobi noza kulwawo oba kugendayo kyovula bisaazi nakaseera ke yakigendeddemu ate akaseera omwana ke yafiiriddemu kati abasinga kibalimye otegera nti oba oli awo abadde ali mu nteekateeka zigendayo kubanga omwana agenze okufa sb4 yasangiddwa nga gyali nabasinga bo bakiraba bagamba walinze kulaba mwana kufa kubanga odaku omwana lwe yafudde sb4 lwe yakoze ki lwe yabaddeyo ewa maama w'omwana era interview yagimuggyeeko kati awo abasinga bagamba sb4 lwaki walinze mwana amale kufa lwaki walinze mwana asooka afe omwana guloria agenda kuba akomezebwa olunaku olwenki agenda kuba aziikibwa ndoza mu wiikendi eno kubanga enkya lwakutaano saawa nga mukaaga ajja kuba mulambo gwe gutuusiddwa omulambo gwe gujja kuba gutuusiddwa mu ggwanga Uganda enteekateeka zaaweddedde ensimbi baazifunye eddwaliro lyabasonyiye ensimbi biiru baagi basonyiye ne kati saazino ensimbi n'ensimbi z'okuzza omulambo baazifunye millions 20 newakubadde waliyo ko emirambo egigenda osigalayo emirala egya bannayuganda nagyo bajja kuba bateekateeka gye bagenda okubanga kolaki gye bagenda okubanga bagikomyawo guloria yoyo munnange bwatyo bwabadde afaanana naye ng'abasinga ate kati emundu bazitunza mu sb4 media musajja watu bagambye nti agobebweyo nti agobebwe
abasinga isolation ya siji bagalo baka teka wati kugamba kwe kubabwe kubina kuyiwa musayi abasinga bagamba nti a kubwe da kitufu kitufu SB for media kubwe da kitufu SB for media biyagira bitufu ya demonteka teka ya kugina mama wa gloria ovaneda kubanga ye SB for media ye statement jakula chi jakoze yaba demonteka teka egenda yo kubanga bantu banji SB for media bazinga kula kozi interviews banji baze akula kozi interviews niba ambidoza kumundi guno kino chamu gudeko bugwi manye chinto kukugwa ako unakulogi na tomu wana nafa nga wateste setio ino genda yo atomu ntu nafa kuhoro ila aba singa bana Uganda baina kuchilo uza buwe batyo mateka ya gara gana ili aba inzo buta kuchilo uza buwe batyo na ye omwendo ogusinga omungi bachilo uza nti uwa ya gade gina kufuna content wali nize mwana so kafe ogendo fune content aba singa buwe batyo wakozechi bwe bati tute SB for media musikia tukia gude damu mbi kiba mkula chikavoka kushoshoro media abasinga bagamba nti chia koze sikirungi era chibi nyo okutwaliza wamu na yenge ntika tika oboli yao wanyize okubanga talimba leka kati banayuganda abasinga abo banyiza kuchiloza bwe batyo nga bagamba nti alimba nti agadegena kufuna content munanga ile bitambula kadde kano ku social media balagira atakube bukubi musajja watu bagala ati bamukube bukubi abantu bo kukyalo kulumbe bagala ne ate kindaba kizibu abantu ba mposiko nga bana abamu wala nawe bagesta bakulite nga wakavuyo akavuyo veni bamukuba ne subira abantu ba kukyalo kumukuba wabote babimanyi wanze kuba waliwo abaine entalo ne SB for media abagala okubitandika mposiko bana bitandika okulumbe yasimaina kumanya abakulumbe tewabere yefujjo banaki atu abatandise kati okuteka wembera nti bakuliki nti bamukube musajja watu SB for media bamukube mukama ayambe buyambe kulumbe wabere seto dinga bali kiriya kubanga simaina kumanya simanyi nakumanya mukama asasire nengo omulyambo gw'okomezibwa onako lwenkya sanga mukaga hajja kuba atuuse bwana banga aluddewo sanga munana ezemisana omulyambo gujja kuba gutuusibwa mu ggwanga Uganda bagitafaali TV jimbe baza nembagamba nti muli bakabi nnyo kubanga mugiye kumirako bwato SB4 bwagudde mu mbi z'abana Uganda bali mu kumwata akinga bamulumba bamuvuma okufaako bufi ku mitimbaganyo social media okutwalizaamu bamukolera zira yevuzi nga bamuvuma mbagamba nti kyakoze nti kya busiru nnyo okukola ki ogenderawo mangu omwana yakafa SB4 teyabitegedde naye jjuka tutwa kumanya nteekateeka za Katonda yabadde alimukuba omwana n'afa ati abasinga ne bagamba nti yakoze ki yalinze mwana afe alyoka akole ki alyoka genda ate abasinga ne beerabira nti yadde mu nteekateeka egenda yo abasinga bagambe tetujja kubiwuliriza ebyo wadde mu nteekateeka oba wadde mu kigwamanyi abasinga bagaanye era eggaali bagi mu kugimuyisaamu mufuulu swing bagaanye okubikkiriza bagamba tetujja kubikkiriza nti wadde mu nteekateeka egenda yo era munnange gigamu mauli ya gatrendi nga kadde kano bwetegeeza omulungi ku mitimbagano ejja social media mauli ga Gloria SB4 media bagambye tebagala kumulaba kulumbe abayali bataddewo embeera aba TikTokers bataddewo embeera aba TikTokers basinga okubeera SB4 media obubi ate nno abasinga bali Dubai ate basubira okujja okuziika kivula nkugambe ne gamba ati mukama ayambe wabere nga watefu kulumbe kubanga bana bajja kwagala okukola akavuyo batataganya olumbe bakulizinge wa akavuyo vuyo kulumbe lw'omugenzi Gloria bagenda kuveyo Dubai bajje onawulira Katonda asasira ayambe naye nga bewera okuba SB4 media n'okumulemesa nti okola ki okubaka ebintu byonna byakwata ku kamera ye okubitwala kubanga omwana nti abaddeyo nga mulwadde nga tamupostinga takola ki tamuwaye wadde buyambi ejobatamupostinga abasinga bagamba
Lwaki badde tomupostinga abasinga kye basinze okubanga waki basinze okubanga bakola kisi basinze okubanga basekako essira munange byebyo byebitrendinga akadde kano Faadi TV subscribe atonyegene kale mbebaza ne bagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mujje kumirako mubeya bulungi Faadi TV ejimbagala nnyo mwera.